Nkwaniriza nnyo munaffe omwagazi wa programu yaffe n'enganzi yiga eddagala lyo olina omusawo era omukugu mu ddagala obutonde eddamu lira ssempume yagamba talikwabulira Mucuna oba Mucuna Pruriens Mucuna Pruriens oba cow itch kyekikolo ky'eddagala kino oba emmere eno era ffe twakiganda waze tukiyita ekijanjaalo Mucuna ekijanjaalo kino tukiyita Mucuna ddagala ate emmere omusajja alina obuzibu bw'enkwaso enkwaso y'omusajja kozesa amajaani agavudde mu kijanjaalo kino tukikolamu amajaani osobola okubanga g'okozesa era omuntu yenna alina obuzibu bw'omukwano mu kiseera ekyo ekyokwetaba okutabagana omusajja n'omukazi embeera eyo buli omu agimanyi tukozesa amajaani gano gongera obwagazi era Mucuna oba amajaani agavudde Mucuna masale nnyo mu kujjanjaba obusimu oba amasannyalaze g'omubiri omuntu ng'alina obuzibu bw'obusimu tukozesa ekijanjaalo kino nga tukolamu amajaani g'oteeka ku mazzi agookya n'onywa twegatteko mu kunoonyereza ne mu kaweefube ono okulaba nga twejjanjabisa ebyo ebitwetoolodde ekijanjaalo kino kikulu nnyo ku mmere y'ebisolo emmere y'ebisolo ng'ente embuzi era tumaze okukikolamu emmere eyamba mu kwaza obumyu ekijanjaalo kino ddagala nnyo ate emmere twegatteko mu kunoonyereza ne mu kaweefube ono okulabanga tujuna bannaffe nga tukozesa ebyo ebitwetoolodde bewaawo tuweereza obubaka ku ssimu eno oba WhatsApp 0785555270 oba essimu 0755493049 Mucuna.